na naifista la manya nze segawa molishidi. Katena no, amauri la mafu gabade gata ambula ku social media. Nadala okuvasaidize ye Kenya, Burundi, ne walala. Nga abantu, awatamanyi kidua kwa chigendele wachawe. Babika omukulembeze w'eggwanga. Nga bagamba nti yavudde mulambo ensi. Ekintu ekitali kirungi, ekintu ekibi ennyo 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 eddala. Nti soteeka obulamu bw'abantu abamu matigga. Kuba ovaayo n'opositinga nti omukulembeze yavaawo. Ate nga mbutuufu alabika nga ate akyali mulamu. Nze mba sibitegeera. Nonno wano omukulu Frank Gashumba mu bukambwe obw'ekika ekya waggulu yavuddeyo n'alangira n'avuma buli muntu n'abavuma obusiru n'abavuma obutategeera n'abagamba ki kye mwagala okuleeta bulabe ki bwe mwagala okutuusa ku Uganda otandika atya ogamba omukulembeze w'eggwanga nti kino ne kino ne kino wano neyegattako okubavuma n'abagamba nti ne mukwano gwange BMK baamubika ne bagamba nti BMK avuddewo naye nyendo okuddamu okumukubirako essimu ng'akwata n'agamba munange nkyali mulamu BMK y'oyo omukulu ndowooza ayina amasomero ayina hotels ndowooza ne Africa naye yes kati n'abeerawo n'abalangira n'abagamba mmwe muyina ekintu kye mwagala leeta mu nsi muneeno muyina ekintu kye mwagala okuryetingawo naye mbabuulira ekintu ekyo kibi nnyo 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 ddala mwegendereze ebintu bye mukola bannange abantu kuba mwasooka ne mukyogera ogwasooka mukulembeze ne tumulabako awo mu lukuŋŋaana awo ku speak kati ate wemumaliriza twamulabako eyo munyonyo kati wemumaliriza ne muvaawo aye ne muddamu twamulabyeko saidi zeeyo ndowooza abe matugga okukawempebwa baba abaddewo baagambye nti baalabye konvoyi ye ng'eyitawo kati mmwe ababyogera simanyi wa gye mubijja simanyi oba mwekonsolinga simanyi oba munoonya viewership simanyi oba mwagala kuddiisa ggwanga ze nsuubira nti agamawulire gagenda baleetera obuzibu temuddamu kwogera bintu bye mutamanyiiko nti ggwe n'onaaba obeera wa tosobola kutandika fulumya mawulire bwe gatyo kubanga kiteeka eggwanga ku bunkenke alina ekirala ng'omukulu Frank Gashumba we yagambye nti mwe temumanyi kikye muyinza kukola waneeno mu ggwanga ate temuddamu kuwa mawulire mafu temuddamu kwogera bintu bifu bye byabadde ebigambo by'omukulu oyo bannange nange mbasaba mukomye ogwo omuze newankubadde nti wano mu ggwanga mbadde sinalabawo muntu n'omu abika ekyo kirungi nnyo mwebale kwekuuma abo beebweru ndowooza babuloga beeyo babeerayo n'agamba aha katukole kino kye kinaatambula mu ngeri y'emu yo omukulembeze wa IT ye mattu basobodde okuba nga bakola ki bamujja mbulamu bw'ensi eno baamulumbye mu makaage okukakana nga bamujja mbulamu bw'ensi ne mukyala we ndowooza n'avaawo n'ebisogo eby'amaanyi nonno omukulu ono abadde amanyikiddwa nga Moise ndowooza abasinga omungi mumanyi ye mukyala we abadde amanyikiddwa nga Martin oba Martin oba ki amannya gaabwe tegategeerekeka mwattu baamulumbye ne bamugamba gwe osaaga kati kiteeberezebwa okuba nti prime minister yayinza okuba nga ali mulukwe naye amawulire ago gakyakula gakyagenda mu maaso nnyo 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 fe tugenda beerawo bikutuusaako kyonna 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 ekinaaba kigenda mu maaso oba ekinaaba kigenda okuddako sayidi eyo ani agenda okubeerawo mu ntebe w'enkalakkalira ani byonna nonno yafudde ng'akyali musajja muto kuba yadde emyaka oba 5-3 awo n'ava mu bulamu bw'ensi nonno weebityo we byagenze si birungi ku sayidi eyo IT eno ebadde emanyikiddwa nnyo ndowooza mwagimanya nnyo awo mu kulumbibwa awo amataba amataba gaagibumba musisi ne byonoona ebintu bingi nnyo bantu bangi nnyo ne basobola okuba nga bafiira mu
mugoteko oba muluyogano olu naye misaa kino nomukulembeze tebyabadde birungi kale sibe bulungi mwera.